Yes, faliti fiji kwa niza kadi kano. Nila kusabu subscribe nga atumpele video nuka like mbani updates zina value wili kadi bisawa like ngo subscribe nge ato sika nga ojieko mideko. Abasi nza mguangali ya Saudi Arabia mbatu mideko. Abasi nza mguangali ya kata mbaga la vyan suso. Sawe no jukila ya wantabasi nga bevu za Sipapa centers. Jawa centers. Jawa Sipapa ono sebo centers mwa avi kabanzile. Eli sawe na gaka guwa wangala ganti polisi elimu kumuyika. Ono yabieko munansu guangali ya South Sudan. Sente Mpitilivu jili mitwando zanga 15 neja dola mitwalo 15 neja dola polisi elimu kumuyiga wabulono yasobodde okutawanyika era yaduuse nitwali amanyiwa giye ku 10 era polisi yanywedde mukazi we era saa zino mukazi we ali mikono gya polisi Sipapa Omugagga Sipapa omu ku basajja abamanyikiddwa okuba n'omusimbi mu ggwanga alya ffe Uganda nirange emmotoka akyusa bukyusa emmotoka akyusa bukyusa ne ssebo ssente ezimu abanzi essaawa eno bamuyiga ne ssekuyigga yena omukazi ye alimebega wa mitayimbu a polisi ekutta omukazi agiyambeko mu kunoonyereza okuzuula wa Sipapa we yekkumi essaawa zino naye ng'omusudani ye ali maziga Sente ziyamubyeko zabadde mu mpeke era nga zabadde mu kama zabadde mu gundi eya dola Sente zabadde mu currency eya dola era ng'ono yasobodde okudduka n'essaawa eno poliisi emunoonya naye mulowooza emulabako oba yadduse wa tewali amanyi waje yadduse poliisi enfunye basajja baayo ogenda ku nsalo ezisinga ogenda ku nsalo eya Sudan ogenda ku nsalo eya Kenya kusa ne Tanzania side zene ekyotera side z'ekyotera eri nayo nayo basinisi basajja baaki basajja baayo poliisi ekyotera aywa side zaali emalaba ku ye Kenya naye bamunonye tebamulabako omusajja ayinza okuba afulumidde eggwanga Uganda naye nga sente zabadde mpitirivu nga ziri mu dola jjukira sente bwe ziba mu dola ziba zizitowa bwe ziba mu dola nawo ziza muzawa ne waffe ziba nyingi era omuntu oba ofunye akapapula ka dola ak'ekikumi oba mu sente nyingi munnaye era oba ofunye omusimbi oguwerako Sipapa ategeze yabye mitwalo nga 15 egya dola omuntu ofuna ofunye 10 lwa dola n'ovimba kuba almost bambukadde nga busatu naye ono yakubye emitwalo 15 egya dola yadduse dda poliisi emuyiga temulabako beebuuza yalaziwa ne sente zinaza n'epitirivu omukazi bamukutte naye omukazi aganye okwogera asirise kye aganye okuwaayo mwami we aganye okumuwaayo ndowooza agamba nti ko bebi kabansibe bajja kunta tuzigabane omukazi aganye poliisi ekunya omukazi abeeko kyayogera mulowooza omukazi alina kyayogera dde nekimu Esaa zino ng'emawuli agatambatambula banga sigwanku nnyo kigagigera niko okutambulatambula ensonga nti munansi wa Sudan agenze ku CPS n'aggulawo omusango ng'alumiriza Sipapa nti yamubyeko sente emitwalo 15 egya dola wabula poliisi egenze okudduka amaka ga Sipapa temusanzewo esanzewo omukazi era omukazi era lusimatuse gubakutte mpaka ku CPS Sipapa yalazibwa omukazi omukazi aganye okwogera wa omwami we gye yalaze musuubira binaggwera wa ngenda kusaba subscribing ate ompere video no kalaiki bagita Faadi TV UG songa za Sipapa kubba ku munansi wa Sudan Sente oba azimubyeko ate asimanyi akasajja kano kakyusa emmotoka buli ssaawa kakyusa emmotoka ez'okumukumu naye nga sente abantu beebuuza kazijja wakumba ezisinga kazikuba nago ezisinga zikuba nago Sipapa naye si byangu ku saidi ye baaba kuno bukyanga lya nkoko yaliddemu mpa abaana kuba poliisi erimu kumuyiga ne poliisi eyinza kakana ng'ekungudde byaya byanswa kubanga omusajja ayinza okuba yavuddemu dda mu ggwanga Uganda nga yafulumye ddeebweru w'eggwanga nga yalinnye dda endeege n'ayolekera emitala w'amayanja ngenda kusaba subscribing atompere video eno ka like atosigale nga ogiye kumideko updates njja kuba nzikuwa buli kade buli ssaawa mubeere bulungi tumirenge mu video enaabezeeko omwera